ahebwe ekitiibwa Yesu. Ono w'ekabingo. Naye ab'ekabingo tubamanyi muli banafu temusobola kwogera ku mizindaalo ngozi temugiina bagiina. Nebaza Mukama abisizza mwaka omukadde sagala kwogera omwaka omukadde nkugidde omwaka nebaza Mukama okukumpantuza omwaka omukadde kutobula bw'omwami wange omwaka omukadde wadde kuntwalidde n'omwana wange nebaza Mukama y'omwana asobola okubeerawo omwana nagira naye fukamira wansi nga nebaza omusumba Erigimusi baweereza b'ekifo kino abaweereza ba Godisgodi e Kamengo omusumba bakoze kyamaanyi okulabulamu. Singa si musumba Eric, singa si musumba Fiona, singa si Biyongozi, singa si Katonda, singa si abantu bawe neekumiitirizaamu naalu singa ndi ludda wa bulamu tebumbeeredde bwangu n'abaana abeetaaga okusoma abeetaaga okulya anze maama anze taata mbeerawo nakati nenfumiitiriza ennaku nennuma enkaaba amaziga nsaba Mukama Mukama nzika nebaza Mukama kulw'abaweereza b'ekifo kino nebaza Mukama kulw'omusumange Eriki nebaza Mukama kulw'omusumba Fiona andi bankozeemu omulimu nafiira omwami wange mu gw'omukaaga sibuti ebabulungi wakagenza ekola webwawo kale walinga tusobagana mugera abantu omwami wange nali kumwagala nagenda okukola yansibula bulungi bandi nakunga bbiri sigetirimu natya akati ntidde wenjogera ntya agenda mutwaliro senga akola kyamaanyi nnyo nomuula bonna bambi baafaayo eri obulamu bwa muganda nga bwakomewo nebigaana byagala nebaza Mukama bambi baafaayo bakola buli kimu kubanga laba nga bayaayaana lwa muganda wange obulamu bwagala nebaza Mukama nkuumye nze nembeerawo obwana bwange tubeerawo netubeerawo mpolampola ne Mukama akoze beekisa twesiza mwaka omukadde bandi awo ogw'omunaana tomwana naye n'atabuka negamba Mukama akati ate wakatwala omwami ate ate n'omwana sumbange singa abaana bamukwatanga muleeta abaweereza b'ekifo kino ne beegayirira musumba neyeegayirira nemuula neyeegayirira mwana wange nadda engulu nebaza Mukama kusyala naye asobola okuwona naye musumba nkwebaza okoze ebikulu ebyamaanyi eri obulamu bwange y'abaana bange nebaza senga abaana bandi awo webambuliddwa ekyokulya mukubirako senga munaerero bigaane ampeerezayo kyampeereza musumbange Fiona nimanyi ogaana neŋŋenda nemugambasi musumba leero bigaanye nenambaka alina nze ataliiko ayamba sigamba nti baganda bange banyamba ate nga mbalina maama wange gyali naye tayamba
usikade mukama yange sijja kubyokera nemwebaza soda okubisamwako kubadde gwa bulumi gubadde gwa maziga saba omwaka guno mukama sangula amaziga gange ameraliza ebikadde kuba tebyeralizika olunaku olukulu katono olunene naye nebaza mukama ate buli kye nalowoozaako nakifuna nga mukama yangabirira buli kimu nga nkirina naye nga nkitunuulira ndi bwomu bwenti kuba n'abaana balulira wajjajja waabwe nze nembeera awo bwomu ntunulira kino ntunulira kiri nga byonna nabifunda n'ebyaga nenekyawa nenabaaha kiki nnyo kangendeko netteko ku birowoozo nakisusa naye era tebyagenda ate byayongera kujja kubadde gyenalaganakambirayo nebaza mukama kusobodde okunsobozesa nebaza abaweereza b'ekiko kino nebaza omusuba wange musuba eriki musuba byonna nebaza sseba w'abaana nebaza ne mukama kusobodde okuwonya mulamu wange kuba naye bibadde byangu naye twekolamu omulimu oweereza beno oweereza begamengo naye tumusabira mukama nakola ebyekisa nebaza mukama Amina. Yesu afengaliza agolo. Kakati tubaza mukama olw'ebyo byonna byeyakoze mu bulamu. Bamekanga waliwo benaleeta akaana ke baalika mu takisi. Baalika mu savisi. Akaana akaali wano nabeeranga nako nnyo nga weembeera we kabeera ebiseera ebisinga. Bakayitanga kaseera akawala akaali akatono akaddugala. Kati ono ye mami waako. Nebategeeza nti daddi waako yafiira mu ki? Mu accident. Waliyo n'omulala. Bamekanga aliko ku ssente ezasondebwa waniira mu kyaki n'endooza abaweereza be bazisonda oba kyali teyali kyaki baali baweereza. Sente netusonda sente nga tugenda ziwa omukyala yali afiiddwako bba wabula nga sente ezo zaali zamugulira byakulya byakozesa bintu byakozesa waka. Bamekanga waliko mukono nga waliko yalya okay wamma kyaki yasiga ensigo eyo ne tugikwata yali yasiga mwaka ki omwaka ogwende gwali mwezi ki suma yayinza okuzijogeza koliko gwa musanvu